Bobiwine oyo yandisuubidde buli muntu buli wakola ekintu ekintu kyosobola okusuubira aba tribe yange bakoze batyo bali ku mugongo ab'omunju yange kyekiringa akati tribe yo b'ebomunju yo lwaki neiba akolereza ab'omunju yo nga bakulwanyisa ate nga neiba agaba bannanga omuntu oyo mulungi owulira ngaoli disappointed owulira obusungu bungi kyokola bayatudde wansi obusungu obwo bwonna si muntu asobola okuddawo n'alumba nti nga bw'olaba kiri kigundi kyani kigashimba ekyavayo nekirumbo kitegeera ye takisobola naye abantu b'ekyawo abantu b'ekyawo abantu balina essuubi mu kalulu akaggwa nga buli omu agamba people power our power kati essuubi lyabwe eryaggwawo omusajja fiyoleza lumbu ye agenda bako byayiyiza kati aligamba abantu bannayuganda bayagala Bobiwine batandika okubikola kitegeera bamuyambako musicale bwayimba omuntu amanya ati bambi ayitamu kino kati tumuyambe tutya kirimba mu kirumbu ye kirimba kikyo kimanyeko kirumbu matu nze ngamba lumbu ye ali yeri kati baba bino byanjogera ebikituukako kigenda gambo ye wa state bamulesa disakishinga abawatabwero yafulumisa rafa abalina amagezi abatalina amagezi mulinde shika abalina amagezi bebaki ngosobala omuntu owulira message ye no ji understanding ano manya nti abadde alumba gulu kati ababata mutegera balindeza abachoze ni beki wano ewali ebiruma wano ebyabasajja kwekwatirira ebyo naye nyimba za sense zezo abataji abantu bachawola sense bayawola munange bewola ate bwebabanja ne banyiga omuwala abanja nnyo ayina empisa embi era gakatuwera ge mubere munaku ya omwafu wa kufa abachafire wabo tetugenda kuzibu wanji bano olimba lwa Bobiwine nalabyo ono omukozi wa galaxy ate agamba mbu akayimba kabi bulijjo atukandaliriza atuleetera luyimba lubi bwiru tulengamba kano nye maneja wa Bobiwine tuogere nende obusungu bwa presenter nakala wa galaxy kanduka okawala ke kayogedde ze nakala bya kifananyi kyako akawala ke kayogedde ku radio n'oyo serebu bakola caption serebu serebu alinya boda serebu kyabantu ba radio baba manyi era fe tugenda mumanyisa namulabye namuyingiddemu yena yakalambala alinga nkolongo yakola atya yena yakalambala alinga nkolongo yabadde afaaki nedda olaba abantu bwe batyo baba baze kuteeka bantu wansi n'otamanya nti omanya akayimba kati akali mu training ku YouTube simanyi ke kayimba ka Bobiwine sikajanja k'abantu oli omusajja ali top ate ekisooka banetukkirize tugaane oyo omusajja ali blessed nibaki abakozi ba galaxy bamuyingira nnyo nga tuvudde ku ekyo anti babisasula tamanyi okuvuma Bobiwine kuvulimu se layira simbadde se ye tola baba abamasajja mivule bamuvumanga nga bamanyi akawunti yabwe esanyufu kasite ovuma Bobiwine oba ofuna sente kitegeera ate obuzibu bwa Bobiwine ojja kumuvuma bw'omala omuvuma ogenda mufunako ekisiraani kyekiriwa abawagizi be bagenda kuvuma bagenda kuswaza otuke nga otyane mu bantu so bano bapresenta bakwadde dakiika 10 oli mu kwogera olina ku intaani oli ku Bobiwine bwa intaani obwo naawe buzolo ku Bobiwine omanyira gwengaani akayimba eri hit naawe luyimba kyo lwawulidde ko olusinga olwo sofa abawagizi ba Bobiwine mwagala nnyo ye ne wakolola mugamba yayimbye omukazi talina gundi authority ayogerako asooka ennyimba za Bobiwine maishi njagaze nnyo Bobiwine ennyimba ze zirina amakulu wawulidde kayimba ako yabadde alina gwalumbo bate munnamutegeera mwe mumanyi katambula kati anawulidde agamba mbu abebisoga bampa abebisoga bamuwali angoli abeeno mwe mumulwana abebuganda ne tumuwaki abebuganda mwe mumulwana tonategeera miningi ya kayimba teyayingidde nnyo teyayingiddenyowa abaganda nga tulina enku osanga muganda muno kati basajja mivule teyandivuddewo n'avuma Bobiwine tuli baganda tubeere bumu munnaffaze n'ekintu ekirungi lwaku abaganda era tugenda sigala n'obulogo nenge n'empisa embi lwabutayagaliza lwaki Bobiwine yavaayo yekyagulanyi sentamu fe kati ate gwe omuganda basajja mivule mivule gino emivule egimala emyaka asatu ku nsi ate yeye yandividewo nasapotinga Bobiwine so si kuteeka wansi Bobiwine naye n'osanga ingobi ngagabanange papapawa awapawa naye nga gwe omuganda sentongo mutebi oli mukulimi sewanyana okitegeera kyovula abaganda tugenda sigala batufuga tetutegeera naye oba nabalina byabakola ebitali birungi talina Bobiwine kyakola kitali kirungi talina
abantu abamubeera okumpi be batamutegera kasi totategera muntu gw'obeera naye ogenda gamba nti ayina empisemi naye bw'otegeera Bobiwine n'omuwa tayimu n'omumanya ogenda kumanya ekintu ekirungi omuntu omulungi Allah oba Mukama gwe yatusindikira atuje mu buyinike naye lwaki webogera ku Bobiwine muvaayo n'obukambe obuzibu temwagala bamugambeko munyiga lwaki abamugambako okimanyi Bobiwine president mulamba sibimanyi singa akalulu tebakakyanga we batusinga atudde ku ntebe akati fetu fenga fe tuchimanyi kati sokwata ku president tujja kumulwana ari kati abantu bo bagamba bana batamuwagira bo bajja kulwana naye paka kusawe sembe ebisi nawe ebisi tugenda biko atatu bibuze nawo kubitwale wa tubisule mabira tubisule mabira byesonye akayimba kalunji kali akayimba kaina message era babata tegera be ba presenter abana bafuna mitwale 10 abata tegera ati bagenda tegera kayimba alinda akayimba ka fix fama ika kati yako kama su sente gera ali ne spice daya na imba siri regular baby kwata wano ne wano alinde kati akayimba ko kafa abalina amagezi abata ina magezi mbadde mbasaba muinde shiba Spice Diana ne Pia Pound. Anti labayo abawagizi ba Bobiwine muvuma nnyo abantu Bobiwine tasobya ensonga lwaki side eri gyagambye mbu temwagala era tejja muwagira bo tebwagira kuvuma abantu nga tetubavuma tutya olaba Mose abantu si balalu ba mitwe ngenda kusanga otuddawo okuvume omuntu okuvuma wabawo ensonga lwaki akuvumye oferi novola Bobiwine novola mukazi we novola abaana be kati gwe banaabo wagiza aba abalinamu essuubi mu Bobiwine abamulonda abamutegeera musically abagenda kukolera ki si kuvuma bannange tujja bavuma nani stop Allah ate nga tebatusasula fetu enyesa fetu elisa Bobiwine anti gondi gamu akayimba ako gundi yako yali etya soko tunyumbisa ati gwe manager akayimba ako kuba nalabye sadad magic yake wandikira noke wandikira yakaja ku mutima olwengeza engeziriwo atabwo rapo era abamba presenter tebategira akayimba ako bwotula nokawulirizo sobolo manya kalumbani wakawulideko nakawulide olaba kalumba wa awai kalumba mu central wanu kati checho kati nabo nasanga batategeera gera oba bichi bya yimbe tebategeera ne rwacha alumba kati nedda muleka alumbe chikuitiza ko mose abantu abambwe tutogera omutima oyinza okwabika mulimo omuntu tuli ku songa yabalonga atatulete ate nabalongo bote bali isho kunga bote bali ebigamba ebifuluma nti teche kabaka tasazala bana babiri ne batabanjulira buganda tekiri ba adaptinga era baba kale bana naye nga biologically tebaba baani akabaka ekyabalongo ngo kitadde bbaji ekyanabagereka okubeera nga Princess Diana ngo kitadde wa bbaji kubanga ebigere byagoberera ngo bitadde wa bbaji Bobiwine oyo yandisuubidde buli muntu buli wokola ekintu okintu kyosa okusuubira aba tribe yange bakoze batyo bali ku mugongo abo munju yange kyekiringa akati tribe yo bebo omunju yo lwaki neiba akolereza abo munju yo nga bakulwanisa ate nga neiba aga banango omuntu oyo mulungi okulira ngoli disappointed okulira obusungu bungi kyopala bayatudde wansi obusungu obwo bwonna si muntu asobola okuddawo n'alumba nti nga bw'olaba kiri kigundi kyani kigashimbo ekyavayo nekirumbo kitegeera ye takisobola naye mu music ono bw'atula n'agamba kino ne kino at least omutima gwe gukkakana naffe abawagizi n'abawagizi be bonna nange nga manager tuba tulaba nti bambi ayitamu kino kitegeera awo wasobola okulaga obutali bumativu bwe naye bw'avaayo n'abwogerako ojja kuwulira mukulembeze ekyoyo atalina mpisa alumba abantu ayawulamu amawango kitegeera naye bw'ayita mu luyimba kati nze byenjogedde asobola byegaana nakamba just akayimba nze bampadde nakawo kitegeera eyo omuntu omugezi Bobiwine mugezi naye mwe abali kusaidiye mu muwaanawaana nnyo nga ate ffe abamu abatali kusaidiye tunyigirizibwa olwamu abatuvuma abantu bali eyo bweru bavuma lumbu yeyefudde ekizibu ono saamu kiti nagwe lumbu ye bamukuba matu siyaba bakuba tuga lumbu ye tugende muteka ngenda kebweru ngenda musibako ali wa pipopo wa munno wadde twagala manyama tugalumbu yete tuwanga twogera na alien nga jitunyumya najo teyachuka mune mulaba kutu sina baba kuma tugalumbu yete tugenda kasiba ko obuzi bwe gati tuwaniki kitu atisi tubulabe ko matama ge manene yakuni passport simanyi ya bate kayo opapura
abagizi ba paper pa abavuma ndaba abantu naye olowooza lwaki kambuzi ayinewe soko tugambye abantu lwaki bavuma abantu b'ekyawo abantu balina essuubi mu kalulu akaggwa nga buli omu agamba people power our power kati essuubi lyabwe we lyaggwawo omusajja yali akugobyeko nga tolina gyodda buli gwosanga kukubalaba ekiseke kita kiri magezi oba ogenda vuma buli kyosanga so essuubi lyabwe we lyabaggwamu balina kuvuma buvumi kuvuma nakubba kuvuma nakubba naye olowooza okuyimba Bobiwine mwayise kinaayamba kinaamuyamba ofuna entebe kijja muyamba kubanga ti awo mu kuyimba okwo kukumanyisa abantu nti omukulu waffe bamulwanyisa tutandikidde watugenda kwata wakati linda fiole za lumbuyi agenda bako byayiyiza kati aligamba abantu bannayuganda bayagala Bobiwine batandika okubikola kitegeera bamuyambako musicale bwayimba omuntu amanya ati bambi ayita mu kino kati tumuyambe tutya entebe yajja gigendamu alhamdulillah ne bigambo bino numbuye byayogera bana biba bituufu biba bituufu lwakuba olumu obimubiyitirira asabuka naye nagamba musimanya oli agent simanya wa government simanya ogamba ogenda olaba gwagamba nti gundi project ya government nga ne bwaba bayero DU tebasobola muteeka mu sente aboogerera ekibiina kyabwe olumu alimbamu nga we yalimba ki aina we yayogera simanya ku mukulu wa ssanya ne ngamba Alimba. Olumu kirimba mu kirumbu. Kirimba. Kiki okimanyi ko kirumbu? Matu. Nze ngamba lumbi ali eri. Kati laba bino byenjogera. Ebikituukako. Kigenda gambo ye wa state. Bamulesa distraction nga bawagisi. Nakiraba ku kasuku. Nga kigaya kasuku mu yayi. Kyobuli omuki muyina ku information. Kyamuyita mu kiga. Mu kiga. Buli omuki muyina. Kyekugamba nti lumbu ye. Alinga nti okwonoona tulimba bulimbi. Manyi nga kino ekisanja okimanyi. Bw'olemererwa okwogera facts tugenda kulimba. Owayiriza. Ng'owayiriza. Ate okuwayiriza kukola. Nze nabagamba wano kezo yandituremeddemu ennyo nti atumanyira twandigambe yali ayagala kukwata. Awa bagenda kusirika. Asirika. Sika bigambo. Agamba kinejo wala nga kinyingi de kansike. Bwe tulemerera amazima tusala busazi bigambo. Yesi mayata tubata busa ku Miss Uganda nga bagamba muganda wa Cindy yandiri date yeri wana ku. Nedda mulimu ekintu ekimu nga public eno kulwanira. Kye kiringa Bobiwine omuntu nga wa mazima nga yabadde asaanidde ekintu ekyo. Bwe tuwetaaga kwogera bingi bano abakuli okumpi abalaba amazima ebagamba babye gundi ye omwana bamubba ne batuleetera omuwala w'e Rwanda ekyo kigulanda nanyonjo naye ng'oli ow'amatu amawanvu yalina okuwangula muganda nti gw'obawulira walabanga w'amatu mawanvu n'ogamba ono ow'amatu amawanvu yalina amatu amawanvu nga gabangalawe gatigalinga ga bupuusi bana enerabidde okugamba kimanye nti ensonga lwaki abantu badde okulaba Bobiwine tagaba agenda bo wa kikyalina naye yennyini akuba kibatu bweru kati agenda kuwa abayokoza ekibatu ezekibatu zirina emirimu kuliko Solomoni iye ali ameka kuliko Solomoni mama Kampala n'abalina okwezimba Bobiwine akyayimba ku stage yalinga afuna mu kuyimba Bobiwine we yafuna sente mu kuyimba malinga bayingira wale mayito ndeke kusabala twalina bato wano bebeche yamukola ayi na Bobi yakuba bebe babi yakuba bebe bagenda kwogera kibebe nawe kiragambo naye ng'oluyimba abantu bagamba abambagamba lubi ate abali mu gavumenti bagamba ate lwanyumye wadde namu ng'omusajja yali ayimba nawe oluyimba lwanyumye kyenkugambye abali lunooluyimba Bobiwine yafulumiza lwaffe abalina amagezi abatalina amagezi mulinde shika abalina amagezi bebaki ng'osobola omuntu owulira mumeseji ye n'ogya andasitandinga n'omanya nti abadde alumba gundi kati aba batamutegeera balindeeza abakyoze nibeki wano ewali ebiruma wano ebyabasajja kwekwatirira byebyo naye ennyimba za sensi zeezo abagamba nti tebalutegedde balinda ennyimba zakinakuka tebatutawaani obubaka bw'obusembayo eri abavuma oluyimba most especially ba presenter omuwala yabadde mukambwe bannanga omukazi yabadde mukambwe n'engamba afaki Daira. Lwaki abantu bakola ebintu ebyo? Munnange nankyo buzibu n'abawala twemalamu. Bw'oba omanyi nti omanyi olina talenti obakola ku TV radio lwaki omala kweka? Bw'oba ogwo omukisa si gugwa omuntu bw'akugamba nti mpaako kite. Kite exactly. Si advising omuntu yenna ku exchanging nti nkuwa omulimu nkumpa sex. Kiba kibi. Bameka bw'onaatuuka nga tokyamuwoomera. Nga takususpendinga. Nga goba. Sooka ogendeko ewaka weetereezo daily regime mpya genda onye ku yogati. Yogati akola ati. Atereze ebyo mu kiseera. Agire pusi. Apisule. Ah.
omukazi yako omusajja yako byakayimba musiru nawe basiru aba agutula bane page ya galaxy basiru baba era we mula blue movie bawe mula era eya page tosa na jile kiliza mugada wonto okujigenda kuba yawe mula bawe mula ni wachi bawe mula okera sala bagundi byabya nalagera bali ku mwala kazi wa Bruno ke chichi wala chi mbosima babula Bruno ke ali ali abulunji oba kino kya maso oba kya mabega Make a lexia cobabulio. Bunanga, Edia, Edinga, Gundi, and Quasagana Bologa, Rashibaga Katachari. Yakwasagana Pedianga, so Gachibaka Boboini, Ashibaga Katatamu no Mokono Guenani, Chapula Bamoku, Overcabo, Chagua. Chikindagie kuba. Bwagatadiko funo ulilaka donguka kakuba buliomu. Ati buke di yalikeda. Na kasa ya ingina mwenye politiki so mwenye. Kasa ati kabushenga ya jivamo. Ayo programu ya munga. Pia edi yo gojimani. Vaku minu na kulati ya mbale kawo. Mwesenji gwebale kawo. Bahani mtuni mwesenji gwebale kawo. Nga guba mutade wonga balite bali kumani gawa. Nzisina. Nya wabu ya bubu ya. Na yaka imba bana kakuba ku TV. Kibati ya kakuba. Ruashi. Ante ebigambe ebimu. Muli motive sali politiko bajja kakuba fetu jaka kuba tugenda ku promotion ne muli motive sali na kakuba kati ngabali ya babeni BS malia tumasobola baka kuba manager tumasobola kakuba bantu bagambe tuina Megatron Media Extra ngena subscribing game liking game so tumidia kubantu tumirani aba banako